Alright, Pastor Vickens, kirizangu vuzi chivuzi chino. Omenza wandi senagamba mukama yebazibwe abasumba abafe abalungi. Ndibwa tulungi za kulera kaongeza kalero abasumba bafa abalungi. Mhm. Nagamba bwati nti nagamba sibuze abasumba bafa abalungi achatubuza mwasibye mtana gama za musumba mbuza mbera ne sister wange simulokole naye tuline duka atenze alikola atenze amugamba bitulina okusubula oba nze abisubula naye tawa overcado style naye nze bwenjikola banangi chochiye mukwatirire mukao ba mikwano agamenti naye nze bwenjikola mba nyononye pastor nono omwana yajjula omwoyo olaba edduuka siriri naye awulira ayagala alikolemu overcado style. Yeah, after all, yakulira yamanyi basubula ye ne sister we no ye yalikola edduuka lya sister we kati ye yalikola sister simulokole naye yali mukwasoni amugamba baba katusubire tusubule kino kijja kutambula nakwata sente namuwa nasubula kati agambye nti baba we simulokole ate tawana takola na overcado style eriyo watusomesaako kati abuza ye bwagikola aba ayonoonye mbalirira ya zirina ezeduka najikoli hatu overcado si yabu wakatonda na ye overcado style yonunji teina buzibu wona obuzibu wakabu endaba uku kese no kwe kubanti nti eduka siriri eduka lya sister wo nangi ono naye ali mukumutakula wano mbunsomye ne ngamba mwe eduka lya bwerumbi omuyizi agambye bwati munsasire kino njagala tukitangaze buli omu abeere mu kirasi ye agambye musumba mbuuza mbeera ne sister wange si mulokole okay naye tulina eduka balina eduka naye tulina edduuka tulina edduuka ate nze alikolamu alright ate nze alikolamu ate nze mugamba bye tulina okusuubula era nze mbisuubula suubire kikyo anti nyina wana kabuuka ne kabuuka ne kanzija wembadde ne kanteeka wesibadde tulina kale edduuka atenze alikolamu atenze mugamba bye tulina okusuubula oba nze abisuubula naye tawa overcado style okay kiyinza okubanga kituufu thank you so much ng'oba lyabwe babiri kirabika bakwata sente ne bateekamu mu ngeri ya capital ne bateekamu kati ono alabika n'alibeeramu ng'omukozi eyandikoze so n'okusuubula olw'okubeera yabeerawo yamanya nti ebintu biweddewo n'agenda asuubula n'aleeta stalking edduuka okay kati nga bwe mbadde nkugamba nti overcado style nnungi omuntu okuba ng'ogikola era tujja enkarejinga wano naye amazima gali nti edduuka eryo siriryo weka ekyo kyandibadde kikola nnyo singa gwe nannyini dduuka ng'olinako obwannannyini obwenkomeredde naye kakati muli babiri ne sister wo ye simulokole nekyebayita overcado style olwo lugero nga tonnagenda wala kuba kati waliwo omuyizi abuuzizza wano bannaage what is overcado style overcado style ku baana abakatwegattako ono omwana gyatakola ano gyayagala akole yeeriwa oba otutandikiraawo then olyoka otusomese bulungi kale overcado style olwo lulimi lwaffe wano ng'abaana class nga bw'owulira nti era tweyita BMW class overcado style kitegeeza nkola
nkola je nasomesa wano ni actually najireta nsomesa ku chimweche ku chimweche 10 na nsomesa ku mukisa nembaga nti eno mbulokozi agamu ku mapesa agasumulula che bayita omukisa bakiyita kuwayo so ningamba nti kirungi nnyo okwemanyiza buli mukisa gwonna gw'ofunye Lilian, sengo lwalero mfuna akakadde k'ensimbi ne kayingira ensawo kitegeeza nina okutema atema akakadde ako ne bugenda okuziba ng'ekimu kyange eky'ekkumi nkoze eki ogyeko sije mitwalo kumi kimu eky'ekkumi ne mmanya nti egy'okkumi kakati ate ebyawandiikibwa byogera nti bwe tuwa ekimu eky'ekkumi tetukiwa kyokka tuteekengako ekiweebwayo ye lwaki tetulabawo dduka mu Malachi essuula ya kusatu katutandikire ku lunyiri olw'omunaana Malachi essuula y'okusatu olunyiri olw'omunaana tugenda kusoma paka olunyiri olw'ekkumi n'ebbiri Bayibuli egamba bw'eti omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munyaga nze naye mwogera nti twakunyaga tutya mwannyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munyaga nze eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika ennyumba yange ebeeremu emmere era munkeme nakyo bw'ayogera Mukama w'eggye ye wawe njagadde agambye nti muleete ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo kunyiriri olw'omunaana muntu alinyaga Katonda naye mmwe munyaga nze naye mwogera nti twakunyaga tutya mwannyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo okiwulidde ekyo kati ekimu eky'ekkumi kigendera wamu n'ekiweebwayo bw'ofuna akakadde k'ensimbi ekimu eky'ekkumi giba mitwalo kumi kati bw'omala okugyako ekkumi funayo ekiweebwayo ekyo ky'owanga bw'oyagadde oyinza okusala muno okwata omutwalo oyinza okukwata ebiri oyinza okukwata etaano oyinza okukwata ekkumi ekyo nga bw'okiwuliranga ggwe naye era bwe tuba tuwaayo ekiweebwayo teweerabiranga era enno neegamba etya Katonda tasekererwa omuntu nga bw'asiga bw'akungula yensigo anti watugamba bw'ekikuta ekiweebwayo kigendera ku kimu eky'ekkumi njagala tudde wali ku ofa anti njagala nsooka enzijje kino njagadde nkulage nti ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo tulina obbiwa okitegedde era ekituleetera okuwa ebiweebwayo bino ensonga agituwadde wano ku lunyiri olw'ekkumi naga nti muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika nyumba yange ebeeremu emmere era munkeme nakyo bw'ayogera Mukama w'eggye obanga siribagulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja era ndi nenyoomuli ku lwammwe so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe so n'omuzabbibu gwammwe teguli kunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka bw'ayogera Mukama w'eggye era amawanga gonna gali bayita ba mukisa kubanga muli bansesanyusa bw'ayogera Mukama w'eggye kati bwe tudda wali ku ovacado style naleeta ovacado kubanga eyina engeri gy'ekireeta obulungi bw'otunuulira ovacado njogerako nayengedde Lilian oyo gw'empoomerwa ennyo oyo gw'empoomerwa ennyo kati ovacado nga yayengedde bw'omukwata bw'oti osooka n'omuggyako ekikuta kino ekyawa ekyokungulu tekikayirira nno kikayirira kikaluba n'okukirya tetukirya nankusangula ekikuta kyo ova nkukiwuunya okiraba kati kyo kyakolebwa nga si kyakulya kati ekikuta kyekikiikirira ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo kyetusooka okugyako nga tetunnalya n'okizaayo eri mu nnimiro n'okiyiwayo kisobole okuddamu okugimusa ettaka biddemu lireetera omuti guno okwata okumulisa biovakedde ebirala bingi ontegedde bulungi ekikuta kyekiddayo eri mu nnimiro nekiddamu nekigimusa ettaka ettaka ne ligimuka ne lyongera ovacado emmere n'ayongera okubala bwe tumala okugyako ekikuta kyekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo ekyo tugambye tebaakirya
echo kubiri ne tutuka ku kino kati chetulia ekigonda kugamba kiche kiwebwayo nkugambye ekikuta kikikirira ekimu ekyekumi n'ekiwebwayo. Okay, ebyo byetu ino okusooka okujjakoa byetu ino okusookera ddala okujjako era nga bwolaba nti kyosooka okukola ki kati bw'omala omukisa ogwo gw'ofunye ku kakadde kaffe tuddeyo ku kakadde kaffe omaze okutemako ekimu ekyekumi emitwalo kumi ogyeko ekiweebwayo gwamanyi oba mutwalo oba ebiri oba etaano kale katugyeko etaano kumi n'etaano tusigaza mmeka tusigazizza ezo oba abiri oba tusigazizza emitwalo kinaana mu etaano tubadde kakadde ekyo kati kinaana mu etaano olina okusasulako renti olina okusasulako kugulako sukaali shopping ya omwezi oguleko sabuni omwana bwe yalwala ku dduuka olina yebbanja n'osasulako ebiri bwotyo ezo kati oli waddembe okukola nawano ku kioba kyetuli ekinyama kati ku kioba olina ebizibu by'okatambaala okeetaaga ekizigo kyaweddemu kati awo ng'otunula kuzisigadde ekinaana mu emmeka ekinaana mu etaano naye bw'oba oli ekinaana mu etaano kino teweerabira munda eri ate waliyo ensigo oyinza okusala n'osaliramu n'ensigo kati bw'oba osala osala mpola mpola kinaana mu etaano eri munda bw'omala okulya kino ekigonda ate waliyo ensigo ensigo eyo era nayo tetugirya bwe tugikwata tugizzaayo wa muttaka netuddamu ne era bw'ogiteeka wali omusana obulungi eba ekala bw'etyo ate neleeta omutunzi neddamu neereeta ki ova ekirala kati jjukira wali obadde na muti gumu ensigo kati egenda kumerusaayo omuti omulala olaba guli guba gukunkumula okugwako sizoni ng'ate guno gumulisa olaba bw'olya ova okuva January paka December n'omukisa gwaffe bwe gutyo ensigo eno nkwegayiridde ey'osiganga bw'okiwulidde era osobola ogisiga wonna w'oyagala kimu kyokka ffe Mukama atugamba bwe tuba tusika kankuwa ekyawandiikibwa kino mu Mubuulizi essuula ey'ekkumi n'emu olunyiri olusooka mpaka olw'omukaaga njagala owulirize liryani ng'osiga ensigo zo njagala nnyo mpulirize pasita Omubuulizi essuula ey'ekkumi n'emu olunyiri olusooka tugenda kusoma paka olunyiri olw'omukaaga Bayibuli egamba bweti suulanga emmere yo ku mazzi kubanga oligiraba ennaku nnyingi nga ziyiseewo owenga musanvu omugabo weewaawo munaana kubanga tomanyi ekibi bwe kiriba ku nsi ebire bwe birijjula enkuba ne biyiika ku nsi n'omuti enku ebire bwe birijjula enkuba ne biyiika ku nsi n'omuti bwe gugwa okwolekera obukiika obwa ddyo oba obwa kkono mu kifo omuti mwe gugwa we gulibeera alabirira embuyaga talisiga n'oyo atunuulira ebire talikungula nga bw'otomanya ekkuba ery'empewo bwe liri newankubadde amagumba bwe gakulira mu lubuto lw'oyo ali olubuto era bw'otyo bw'otomanyi mulimu gwa Katonda akola byonna enkya osiganga ensigo zo n'akawungeezi toddirizanga mukono gwo kubanga tomanyi bwe ziri ku zo eziriba eziriraba omukisa oba zino oba ezo oba zonna ziri enkanankana okuba ennungi okay. Okawulidde ako kawulidde kitegeeza bw'osanga atalina kyakulya siga waliwo gwe balanga embaga siga bannange sente za TV siga bannange bamulekwa siga kugamba obusobozi bwonga bwe buli naki ki kyendeeta tolyanga sente Katonda zaakuleetedde oba omukisa gwakuwadde ne gugwawo nga tolina muntu gw'oziwaddeko kitegeeza ensigo olidde kapito yenna kikyoyogedde kinene kubanga emikisa tegyenkanankana okitegeera yes bw'ogamba ni otoolyanga sente Katonda zaakuwadde ne ziggwawo nga tosizee ku nsi emikisa tegyenkanankana mukama asobola okumpa omukisa nga gwe justifiesaldan okitegedde nenzijjako kalitaiti nenzijjako ekimu ekiweebwayo then ng'esigadde nyina zigulamu ki nga bw'omanyi kati ennaku zino
edo wa chilo yomuchere nga chiri ntetenkanyiza nga sigwa obu echo chisoboka na yoro okubango wadde chimwe enche 10 enche webwayo olulaleta kya kuleta endala sawuno kakati bulirwaleta bulirwaleta zibate zimala bulirwaleta omwaka negugwa ko nga zonna zibate zimala no maro omwaka lili yani nga tuba mwateru watu wa na kuwa nga mbutufu ina nawo kake nsigo echo chengamba wezija tetenkanya bobo ulirango sobu za kawunga kilo ya kawunga gula kawunga olie ni yu mkisogu dako chiteke mumutimo gambe na ye nja kugulira yone ibo yu mtigwa sabuni oja kula vangira mkama achituukiriza kwa achituukiriza gendo kulo mtigwa sabuni ogumutu alire kwetu gambo kusiga liri ani techitegeza njo gendo zimbiru umuntu wa nyumba newe chiba cha bitanu wachimanyi ndi wetuli kati wali omuntu gwowe bitanu nebi mugulire ekikopo kya matana anywa kitufu ebitanu gwe bitiriri yani bigulire omuntu ekikopo kya mata omuntu nga badde agenda kusula njala n'omusimbe ekikopo kya mata obatokoze obokoze so tetutunulira nnyo njagala otandikira awo woli ekyo kyoyina gwe njogera ensigo sitegeza sente zokka kera kumachula bomu kato ya kulira nye kera yomu kambi jaja wa suzotia nzize nzize kubo zako jaja ngoyezo zidukala zidirudawa jaja alete ngoyezi ugeenda na katole kaka sabuni monsawo mungai jaja vido mulabi ama zibiri wa ya mazo ugajawa ugeendo msombe ramazi ulete ngoyozoze omustani kire mere ojinyige okwataka kumbi oluji olulime oyere bulungi opisani kovijewo engoye zije kuwaya zigolole ziteke kukameza omudiroli iyo nsigu muna alikuchitanda mulago wachitege denti ba muzude mukansa funa ye nakusatu ogwe maso ga mukama ukabirire katonda kulobula mugwe iyo nsigu bosanga munonga akoye ali mu maziga musajja yamuyiye baba tembaga ya mu covid muno kati omusajja ye chanze bako ne bigambo byoyogera naye muse mwamanyi mugayite wali buzibu tuyingire ko mukusaba mukama mwezi gwagenda kola musibire kontrai musibire ko mugambe tubuze mukama chicha badewo tukabire katonda bwolaba biganyi mugayi mukama agenda kuwo mwami eno si yengomerero ibiye bigambo bisobola okujja omuntu we magombe kyabadde no kuchitegera okutegeza nti nino omuntu ayimiridde wa munangiri musala tiri anecho kizaamu amaanyi so bwenjogera ku nsigo tuleme kitwala mu eriya ya sente yoka omukisa gusobola okujja ng'olina just na nkota ya toke kwata ekiwagu kiweeko munno oba kitegedde kwata ovakedo gw'olina liriani bakuleetedde ekipeera kya ovakedo tochitusa wakanga towadde bumdaba nebwe kiba kimu nebwe biba bibiri bikwato biweko omulala muli jesu kuwako kubomba butono niwa byange reka byagasebe sigo na zomu ndo muwana agandi munsize mu katono kali twa nera kaba katono tumujeto sima kigeza tega tonja tulironga nganga njogera sima kanjogera hati njogere ndiange kibera sicha kwa kusirika nenye pasta tuna bakutuwa ansa ya mwizi nyinga tukweba zanti atea tulisti ututanga azi zela ndabanga paizi wano ba tugenda kuda otubuli wa mwizi wano of course zimpele ku tugenda kuda otubuli wa mwizi wano akola atia ajue obata jua okay a concluding ku answer yo mwezi kusinzira kibazo kya buziza pastor so omwezi wa phone akola cha yawe obakedo style kubanje uri de nunji nzibu kakati nunji nzibu nenga bwe tukambye nti duka sirirye yeka eduka lya mwe babiri chandi badde kirungi ngabo mwatandike duka lino nosoko omunyonyola ku kiki ekirowozo kyofunye nomga munange kati ni wafe mbarokole tuine chindu chino chetu kola ne chile ito umukisa mbomaru kuchiku nyonyola olinde ye nga ye response ye agenda chifu na chake anachitekeda tachitekeda anachikiriza obata agenda kuchikiriza kubanga simu sango kwena wola bange chitu njiru wakupa kati mbachi kusomesa wano abantu banja abatachimanyi so bwabachi ganyi nga ye tabitegede tala bangiri jakwata mitwalo kumi kukakadeke
kugandi ekyo kimu kya kumi yani bino ebintu byobwa Katonda byakubikulirwa n'otegeera nti bwe mpa ekimu ekyekkumi Mukama agenda kugula ebituli ebyeggulu ampa omukisa mbulwe wenguteeka kitwala okukkiriza Katonda okwesiga Katonda n'otegeera nti eno nnono so bwakigaana kireke ontegedde mukwano naye gwe sigala ng'okiwa kuzizo bwe mutuuka okuganja omwezi guno tufunyewo emitwalo kumi tuzigabane etaano gijyo etaano gyange oba musaala nga bakuwa omusaala buli mwezi nga mwamanyi mwakitegeera nti buli mwezi emitwalo ataano ataano oba kakadde kati gwe okusinziira ku ngabana gye kungabanamu bwe mumala okuzaawula ezizo kuzize kati zino ezizo z'ofunye gwe zitemeko ovacado style yo naye osigale ng'osabira sister wo ategeera ekintu ky'omunyonyola kubanga kya bwa Katonda bw'anaakitegeera ajja kyekolera nga ye bino ebintu ebyobwa Katonda Lilian omuntu alina kuyiga nnono nga ye kubanga zino ennono gye tukumuziyingiramu kituyamba okuzimba enkolagana yaffe ne Katonda ng'omuntu ssekinnoomu ekyevola bane bwe baba bafumbo omwami bw'afuna sente aziwerako ekimu ekyekkumi omukyala bw'afuna sente aziwerako ekimu ekyekkumi bwe baba nga bayinawo ba joint account bwe bazifuna ne bazigatta era balina okusooka baziteme okitegedde era ekimu ekyekkumi tuyina okiyigiriza n'abaana Liliani yes omwana omuwa omutwalo omugamba aha sooka otuulojjeko ekimu ekyekkumi ate akitegeere nti bw'omuwa olukumi katutandike n'olukumi akitegeere omanye nina omwana gwe naliko naye nansesa kati twatuula ne tumuyigiriza ekimu ekyekkumi olukumi sooka ogjeko ekikumi ogjeko n'ekikumi ekirala tuweeyo ogiweebwayo ogjeko n'ekikumi ekirala tetukimuyigiriza ovacado style eno nasooka n'asirikira naye n'agamba nti okay kati tuba tuli awo Katonda mwesigwa munnange yinkamu nga teyeeyongera olulala n'afuna nkumi ssatu kaakati olutalo lwali kukuva ku kikumi naŋŋaa nti ate mwaŋŋamba nina kuba kikumi tumugambe bwe zeeyongera n'ekimu ekyekkumi tukyongerako kati wano tulina kuwa nnusu bisatu oba okitegedde naye omwana oli olunaku lumu Katonda n'ajja amusesa enseko ku olwo olwakonze ebisatu abijjeeko agambye kale okusookera ddala olunaku lwe yasooka okuwa ebisatu wulira ekyabaawo kerera ekiro ekyo n'aloota ekirooto ng'abadde afuluma bw'ati mu nnyumba n'asanga omusota n'agukuba n'agutta olunaku lwe yakkiriza okuwa ebisatu ebyekimu ekyekkumi ng'akiyize ndowooza Mukama agezaako omulaga nti mu nsi ey'omwoyo olina kyowangula kino kyokola kiina kikuwanguza waliwo omusoto ogubadde gukulemesa okuwa ekimu ekyekkumi gukukakanyaza omwana nga tagonda nga tatandika kujjako era buli lwe yafunanga ng'agamba kaakati nzijjako mmeka katumugaaziri mmeka katumunnyonnyola n'agenda ng'aziyiga olunaku lumu Mukama n'agenda amukolera ekyamagero tuba tuli mu takisi oba yatuula ku mmotto ki agenda okugira bw'ati ng'abantu tufuluma takisi ku ntebe kwe yatuula sente nga zigutte kate nga nnyingi simanyi olaba Katonda mpulira natugamba ndonze sente tetunga sente ozijja zibadde mu takisi kikuyogere ku kintu ekyo abantu tebakyasuulirako ddala ku sente bw'oba muwewa kimu kyakubi ozironda fushuwa nze ndaba nga tukyali bato gwe tandika nga kulonda sente naye kati okulaba ku sente wansenti yinonjeronalyolanga bw'ayagala oli omwana ye yayagala mumukolera bw'ati oba ani yazisuula oba ani omanyi sente okusigala mu takisi ng'abantu baweddemu abantu abasigala mu takisi ffe twalimu agenda okugira bw'ati tufuluma n'azironda nga sente nno zeegasa netumugamba kati olaba Katonda bw'atandise okuleetera sente temwanoonya akaawo obaani omuziwanika waggulu bananga ani asudde sente ffe twali tugisigaddemu eri mu mutte emabega eri abantu bafulumye fulumye dda ne tumugamba kati n'ekimu ekyekkumi tugenda era kyongera tulina kubala nusu ku nusu naye olw'okubanga kati yali afunye ennyingi tekyamumenya omwana nayiga okuwa ekimu ekyekkumi abaana bwe tubawa pocket money mutuuza omugamba ha mitwalo etaano jako ekimu ekyekkumi
achiige ono pocket money okusoma oyo pocket money kubanga bwana achiwa katonda yagazi bagira ko bugizi anti tajja chiiga bono chimukolera tajja chiiga oyagala chimuteka mwachiige didiani nebo olibo ovudde munsi omwana wali sigala awe chimwe che 10 alisobola okuyimirira munsi eno ngalaba omukisa yes okay.